Ne bw'olikola otya sigala nkwekutte. Mugamba mutya banange abawagizi ba Shiba Karungi aka Swag Mama. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Watali baby, mu mutima gubeera gutujja guba gukona bwe gukona bwe. Gravity omutujju omukujjukujju mbeera ku ewaffe Uganda, so nawe subscribinga ku YouTube channel eyo olabe ebyakabi byonna byonna kyekimu. Eno ewaffe tulunda, tuvuba, tulima, tubaza, twanika, tukuza. Eno ewaffe Uganda, muganda nge bwe tukikuba. You don't know oli waffe Uganda, ewaffe Uganda, mu Uganda tubakuba Luganda blessings. You don't know, follow, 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 like, eh, eno ewaffe Uganda raba. Leero tulabe munnaffe ono ye agamba atya. Wangi ssebo. Gyebaleko. Kale ssebo. Nze bampita Mukunja wa BTFM, program Sisimuka wano mu Ndobeso. Waŋŋambye nkukubireko. Eh, Aha. eh, kati mbadde kati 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 mbadde nya- kati mbadde njagala omulobesemu tulabe. Anti nyinyonyola Oba- okuva gye bya nyinyonyola okuva gye byatandikira, byatandika bitya? Yatandika bulungi, naye omuwala yagenda yeekyanga yekka, nange saabitegeera bulungi, naye ng'omuwala yeekyanga. Kati yankubidde nangamba mpeereza, nemuweereza se namuweerezaayo 500. Kati we yagukutte, ate essimu ate njikuba agijjako. Kiki ekyagwawo nti obitandikira wakati? Nanti ekyagwawo, twatandika bulungi nga tweyagala bulungi, n'atandika n'okujja ewaka, eh? Ani? Omuwala ng'ajja wange ng'akyali eno e Kampala. Bamuyita ani? Bamuyita Nakato. Aha. Kati n'ajja ewange, kati we yajja ewange n'agamba, "Leka tukole ebintu, eh." Kati ne tubikola. Kati we twabikola mu mulundi ogusooka, nati nate nagenda okulaba nga ng'akantu ke nayambala sikalabako, n'akagundi n'akaveera kaako nga sikalabawo. Akaki ke wayambala? Kano bwe bambala buno bumpitawa. Eh, eh, buki? Buno bumpitawa, tobumanyi? Buno bambala ng'ogenda mu kikolwa kiri. Kondomu? Eh, nga sibulabawo bwonna. Nga ne kewayambala tokalabako, tekaliiko? Tekaliiko, bwonna bwonna yabutwala. Bannange, ate nga yabutwala wa? Nange simanyi, kubanga zamma niwembeera wantu ndowooza ye yekka, nkaaba amazzi kuva ku makya paka siina mirembe oba kiki. Kati ng'okaabira ki? Antomanyi nomulowooza nnyo, ate wenkuba essimu ng'agisalako. Ii, kati gw'olowooza nti yakkola ki? Nange simanyi oba yandoga, simanyi. Kakati bw'omulowoozaako ng'okola otya, ng'ogendayo gy'ali oba? Wemulowoozaako, antomanyi kati yaŋŋamba yagenda mu kyalo. Naye wemulowoozaako, nkuba essimu tagikwata. Buli lwokuba takwata. Namugamba kiki ekyatuukawo, tayagala kwogera. Eh, waliwo waliwo nekira newemukubira n'agikwata n'asirika. Yakuloga. Kati gwe kiki ekikulaga nti yakuloga? Kubanga ekinaga nti yandoga nze nkiraba, kubanga ndaba sirina mirembe, sikola ki, mulowooza nnyo nnyo nnyo, abalala bonna bonna sibalowooza. Kiva ku kyoba? Gwe bakuyita ani? Tebampita Dan, yali amanyi nga Dan eweekamooca, kubanga ene Kamooca gye nali nkolera. Okola mulimu ki? Ah, nze omulimu gwanko nali nkola mu pooko. Wali okola ki? Nali nkola mu pooko. Mu kooko? Nali nsiika. Ng'osiika ki? Nga nsiika mbizzi. Wali osiika mbizzi, ng'ogisiikira wa? Ene ekamooca. Ng'osiika yiyo oba olina mukamaawo? Na mukama wange. Gw'ogirya? Eh. Ate ye? Naye agirya. Kale. Kale kati kati, eh? Eh. Kale se. Nakato. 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 Bannange yazaala. Atalina mwana. Kale beerako. Nakato. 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 Ndabayo okujjako omuwala wakambe kyekankoze. Nakato. Anti mbadde kamusitako ne kanfumita. Kade kagenda nno na mu liiso. Nakato. Nakato. Hello? Ompulira? Nkuwulira. Mbadde nkubuuza nti oba Dani oba wamukola ki? Ani? Dani. Dani? Hey, omusajja ali mu mbeera mbi, akuba essimu yo omuggyako, kyokka gwe mukazi we olina okujja omujjanjabe mulwadde. Ate nze mujjanjabe muyita ntya? Hey. Nze sirina ye muyita Dani. Ate kaakati nze yaŋŋambye nkukubire oli mukazi we ojje omujjanjabe. Siri mukazi we. Hey. Dani nze nasulako wuwe ekiro kimu. Okiwulira bulungi? Hey. Nalina ebizibu byange ne ŋŋenda ewuwe era ne nsula nnyo ekiro kimu. Nasula nga neezinzeemu ng'alina alinga ng'omusota. Ekiro kimu kye nasula naye kitegeeza nti mba nafuuka mukazi we. Anti oli mukazi we jangu omujjanjabe. Mukwano nze siri mukazi we, nze nasulako naye ekiro kimu tekitegeeza nti mbeera mukazi we. Era nasula nga neezinzeemu ng'omusota. Yampa ekifi ky'embizzi kimu bwe. Yakola ki? Ate kyalina kibisibisi. Yampa ekifi ky'embizzi kyali kimu ate kyalina kibisibisi. Hey. Kale kiba kitegeeza nti nfuuse mukazi we. Anti kyali kiki ekifi ky'embizzi? Ne kitegeeza nti nafuuka mukazi we, naye akasajja ako emizimu gy'embizzi giyinza n'obba gikalinnye. Teyamanya mulimu gwakola. Ensi eno. Kale singa mugamba nti akola mu bbanka. By the way, abakyala, ky'osanze n'omusajja kyekyo kiba kikye. Ate bw'oba ng'owulira omukooye tokityoboola. Teyalina kaki. Eyanvugiranga ku booda wagirina. Twala eri naye waliwo omuntu gw'olaba naye ng'akumazeeko emirembe. Oba tomulina musuubire kakulya bintu bye. Tolya bintu bye. Kati wuuyo kyalina Ndimusabye. kibisibisi era wakirya. Waliwo omuntu weesomba bwesomba. Olw'ekifi ky'embizzi ekimu bwe kiti. Tagafulula. Asitagafulula. Di omukyala oba omukazi waafuuka owuwo. Ku bifi bya mmamba. Lwaki wasula ewuwe? Lwaki wasula ewuwe? Loko down, kafiyu. Kafiyu obudde bwali bugize nga Ekifo ekiridde osuzeeyo ate ogamba mu busibbaawo. Wamma oteesa otya ku ndobeso ya leero? Mwebale kuweereza abalungi. Mukulu Mukunja ne Mami Nakatya n'Amooti, nze Florence Kawala. Naye bannange oyo omusajja yeewummuzeeko. Omukazi gwe yabeerako naye olunaku lumu gw'atijjirako, ombu yenna akyakayandoga, ng'oyo bamulogako ekyo yayogera bw'ati alinga talina na mannyo mu kamwa. Agenda anoonyeeyo abakazi abalala omukyala amwesonyiwe. Bannange ate obusajja obwavu bulemerako. Anti era ate obwo obusajja obwavu bwe bubeera n'omugongo. Ne mukwano bulemerako kakongolako nga nkwa. Mami Nakatya mwebale kuweereza ne Mukunja n'Amooti. Nze Grace Ematugga. Kati omukyala oyo agenda ajjanjaba ebbaawe kuba embizzi yagirya. Kyokka bannange tumiddeko maama wange abangi gwe bamanyi nga maama Nanjove e Kawalira. Endobesa eno ngiweereza bonna abakuulako. Mwebale nnyo wamma egiweerezeeko buli ayagala ogwo walimu omuze gw'okukuulakuula ogwo. Mukunja Amooti ne Nakatya basisimuse mwasuze mutya? Mukunja nze kyendabye omuwala ye alabika yalina kizibu kye n'ayagala ayitideko ewa Dani ng'ayagalayo kasente naye ebya laavu si bye yali aliko ate ye Dani mukwano ye n'agugwamu nnyo. Era bambi ge maziga gaakola ki? Gaakaaba. Naye ye akitebuti ta, ta, talina ky'agenda mufunamu kirala. Tajja kumufuna ate kati bongera mumukuula kuba agambye baamusabayo omutwalo jjuzi n'agusindika, essimu n'aggyako. Amwesonyiwe bwesonyiyi. Amaziga ajja gakaaba nnyo kasita anaalemerako. Nze Kayemba Daniel mwebale kuweereza. Webale nnyo Kayemba Daniel. Agambye nti tolemerako nnyo munnange. Abantu bakuuzi bali eyo bakuula. Munku Nakachwa Amooti mwebale okuweereza butereevu nga muli n'omuwuliriza wammwe Ssekandi Masooli Musooto wano ku dduuka. Ha naye Munku wulira omukyala oyo bw'ayogera banna Ii, yagenda omwagala nga tamanyi nti nno agenda kutema mbizzi mbu yampa ekifi simanya mbu yampa ekifi ky'embizzi nga kimu mbu ate nga kibisibisi. Bannaaye aha abakazi baawo naye muku beebereremu kasita omusajja akitegedde nti si mukazi we naye bannaye waliwo bye bakola nga tebiriiyo muku kambakwaneko nkoonako taata wange Sennabulya ali Wantula nenkoonako maama Nantongo ewa ne maama Kake. Webale nnyo webalire ddala njagala okubuuzaako ab'e Kasangombe Mugamba mutya mugyebaleko. Abasibusi mwebale kutuweereza Jamila Entebe naye banaye ensi erimu ebinene tamaama yakuwa ekifi ky'embizzi kimu n'asula ng'akwezinzeemu nga musota bannange era naawe oli wa layisi munnaye gwe n'ogendera ku kifi kimu eky'embizzi n'osula kiro kiramba nga bakulambuza amasaza Yii Nakato naawe mm. Naye mukunja obuuza ebibuuzo bana obuuziza omusajja nempulira nga bambi nennaku enkwata osiika kiki eki e, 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 bannange tumiddeko kapiteeni nsimbi meya tubye luweero kansala sekula majanja mama halat kujoyina entebe mayisenga mami ni mulongo kansala tubye nakaseeta mwami eria lwe kansala tubye enakazi mijenje jaja diva atunga ekyalaani ebusisi tekyamaria ku savio ne mami Vian mu nkonge. Webale nnyo oyo bamuyita Jamira okuva Entebbe. Ah, iye mbu oli wa layisi? Ah, ah, nedda ssebo si wa layisi. Gwe kyotasobola kulya ye akikola ki? Yakifenka. Nkunja, Amooti, Nakachwa mwebale kuweereza bannange abakazi bagala nyo ebintu ebyebbeeyi omusajja ekyo kifi kyeyayina munange kyeyayina kati yandimuwadde emotoka gyatalina Bano abakazi naffe tusiimengako. Yes, Oh. wa respect ekintu kya munno kyosanze oba akuzazise ku kitanda kya kibo. Eh, mubeere ku fair. Wadi. Kya kibo. Enkyo genda ne family bamufunire ekitanda ekitegeerekeka. Naye nga Katonda mwasuze mutya abasimusi baagala nnyo n'omumbejja Rita Susanna e Bunnamwaya mwebale otuweereza kati kyembuuza abaami bulijjo mumanyi mwe abatumalirako ebizibu byammwe kati nammwe mulaba naffe tujja oluusi nga tuzze kwetaasa so si laavu mutusaasireko tujja nga tuzze kwetaasa kizibu ate ffe abasinga obungi ate mwe kibaluma nekisinga naffe so munaye musajja wattu agume yesokinge wabula nekirala muleke abakyala okulya ebintu abanamwe nga temubaagala lwaki oba okirya nze kyova olaba sirya bintu byabakopi. Ii kati abakopi n'abatuufu oba Gwe naawe obayawulamu ekifi otya? kimu n'okirangirirako n'okyogerako ebigambo 150. Anaabeera ng'oli eyawukana n'omukazi mbu n'asaba obuleega n'obupale. Wulira obukopi obukopikopi.